Haleluya, Yesu yebazibwe na te baganda bange mikwano jange ndi mu maso go okugamba nti waliwo Katonda w'amaanyi, Katonda atwagala, Katonda atulwanira afayo gye tuli. Bw'oba ng'osabye waliwo amaanyi mu kusaba, Katonda wafa akola ebikulu n'ebyamaanyi. Tojogebwa, Setani talina kwegulumirizaako, ebintu by'ekizikiza tebirina kuwangula. Koola linnya lya Katonda. Njagala okugamba waliwo amaanyi mu kigambo kya Katonda. Tugera kuyiga kenyiriri ntono ntwale mu kusaba. Njagala buli ekibadde kyawamba obulamu bwo kikuveeko. Njagala buli ekibadde kifuuse omugugu mu bulamu bwo kisimbuke. Waliwo Katonda ajjulula ensozi nazo nezitamanya. Tusome Bayibuli. Bayibuli egamba, tugenze mu Yobu. Yobu esula 5 olunyiriri lwa 12. Ate nkwe z'abagerengetanya, emikono gyabwe ne gitayinza kutuukiriza bye batandise. Abagerengetanya okubonyaabonya, abagerengetanya okujeeza, Katonda ate nkwe z'abo olwaleero. Waliwo ekisa Katonda kyatadde ku abo bonna abamutegeera. Olw'ekumi n'esatu ga akwasa abagezi olukwe lwabwe bo n'okuteesa kwab'ekyejo kumenyekere ddala. Abo abakuteesezza obubi abakwasa bo bennyini olukwe lwabwe lwe bakupangira, Katonda affe n'alugugula ne lukuyitako. Yesu yebazibwe. Tugende mu Yobu eno yennyini 9 olw'okutaano, lugamba lutya? Ajjulula ensozi nezitamanya, bwazivunisa obusungu bwe. Ekyo kyokka kulaba kweyazanyira ku mwana we. Ajjulula olusozi olubadde mu maaso go, mabanja, bizibu, mitawana, ndwadde. Ajjawo olusozi olwo n'aluvunisa obusungu bwe. Njagala okugamba olwaleero tugenda kumuyita, tugenda kumukoowoola. Ye Katonda yakutonda, yatonda buli muntu ng'amwagala, yatonda buli muntu ng'ayagala obeere bulungi. Lwaki omubyagezaako kujeeza? Lwaki omubyagezaako kubonyaabonya? Muganda we mwannyinaze, tugenda kusaba. Yanjula ensonga yo, kubanga Bayibuli egamba mu Yoweri 2:32 nagamba nti na buli alikoowoola erinnya lya Mukama lirokolebwa. Ate gwe lwaki obeera obonaabona? Lwaki obeera okaaba nga osobola okukoowoola erinnya lya Katonda? Tugende mu maaso ge tumukoowoole. Mukama Katonda waffe nnyini buyinza, ow'amaanyi amangi, ow'obuyinza obungi, gwali waggulu ennyo, gwali waggulu ebitonde byonna, gwali waggulu w'amawanga gonna. You are the Lord of all mankind. Toyina gw'ososola, bw'oyogera mu Yeremiya 3:27, gwe Katonda wa bonna abalina omubiri. Tososola mu bantu, tososola mu mawanga. Mukama n'ogamba nti waliwo ekiyinza okulema buli lusozi olubadde maaso g'omusajja oyo. Kaakano ndulagira luveo mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi. Buli lusozi olubadde maaso g'omukyalo oyo, kaakano ndulagira lusikukulibwe, lusuulibwe mu nnyanja mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi. Nsimbula amaanyi g'emagombe, nsimbula amaanyi g'ekizikiza, nkootula amaanyi g'okufa, myoyo gy'endwadde, myoyo gy'obwavu ve ku bulamu bwo. Mbisanyisawo ddala, mbisanyisawo ddala mu maanyi ga mangi. Gwatulwanira, gwayinza byonna, gwajjulula ensozi nezitamanya. Gweyogedde mu Yobu 10:5, twata olwaleero buli ekibadde kiringa olusozi maaso g'omukyalo oyo kivaawo, kibadde kyawamba omwana oyo kita. Ye ndwadde badde yalemerawo olwaleero esigukuliba, esuulibwa muliro mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Amaanyi ga Katonda gakakubula mbu, amaanyi ga Katonda gasumula obulamu bwo. Buli ekyasiba kita, buli ekyawamba kita, buli ekibadde kigulumidde kive ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo ery'amaanyi. Nangirira omuliro, nangirira omuliro gwokye buli ndwadde ebadde maaso go, gwokye buli kikolike kibadde kyasiba amagenda go, kikutuke kibadde kituula ku nsingo yo kiveewo mu linnya lya Yesu. Kibadde kikutambula mu biringa omusota, nkiragira kakano, nkiragira okufuluma
fai mulambo bwatyo bwayogera Matayo 15:13 buli kisimbe ekitasimbwa Katonda ali muguru kirisimbulwa nsimbula amanyi ge magombe nsimbula endwadde nsimbula okufa nsimbula obuyinike fai mulambo nsimbula amabanja fai mulambo omukono gwa Katonda we guli okusinkana kakano omukono gwa Katonda we guli okusasulira amabanja omukono gwa Katonda we guli okusumula we guli okuonya we guli okuyamba osumulwa osumulwa oteba onunuliwa oyambiwa mumanya amanja komuyo mutukufu Yesu onya Yesu onya Yesu yamba watambula ngokola bulungi kowonya abali bajoge ba Satani nagire emirembe eri omusajja oyo nagire emirembe eri omukyala oyo eri omwana oyo eri omukyala abadde n'olubuto sumulula kakano sumulula mukama akuwadde sadde akuwadde omukisa gw'abadde akaba abadde anoonya emirimu Yesu akuyambe akutemere kuba oyita badde kubanga bwaggulawo teri asobola kugalawo nangiridde okusumululwa nangiridde eddembe lya Katonda nangiridde essanyu lya Katonda mumanya amanja g'omwoyo mutukuvu mu linnya erya mukama waffe Yesu Kristo amina amina mukama akusumula akuwanguze byonna sigale n'omuweereza omusuma muwanguzi Daniel kuva ku Save Life in Jesus Boat International Ministries kireka kamuli kumpi ne raundi yenaalya nga kubava na Ostero kama akumpera omukisa mu linnya mukama waffe Yesu Kristo amina amina.